nze natuuka wa pulezidenti n'aŋŋamba ofaaki, lwaki oyonoona ensi yo? Muzibu ki okuzimba abavubuka banno obabuulire baagale ensi yaabwe bagigatteko? Kati gwe ssebo oyimba nnyimba zibalaga nti mbi, n'aŋŋamba okakasa Uganda mbi? Ne mugamba twakukoowa mu maaso g'abajeno abaali beetoolodde ku mmeeza eyo, mu maaso g'aba ne mugaa twakukoowa. Naye sikabwa ati n'agamba mwankoowa, nze asula wabweru ng'enkuba ekuba, empewo efuuwa, omusana bwe gujja gunzigwerako, mwe ne mwebaka, ne mulya, ne munywa, ne muzaala. Nasanga wano abantu 13 nga nzija, kati muli 40 Senga mbanga mwankoowa, nze abakuzizza. Waliwo bapulezidenti wano nga bamalako myezi. Kyogamba dduka dduka oyo gwe nabawonya okuba nti ntaddewo resistance nammwe mukule. Temumulaba mwankoowa, naga kati gwandibadde n'ennyimba ezo. Mpulira otambudde amawanga, owangudde awadi, nali mutwalidde zaawadi. Nangamba eyo wandigiwangudde ddi ng'oli mu kampu z'ababundabunda? Nangamba mwankoowa, I looked a fool, ne mugamba nsaba kunsonyiwa ekitiibwa. Wanze najja ndi furious nyondi. Awo wenyini nalabika ng'omusiru, ne ntandika okumwetondera ne kuba nagamba. Yajja 13 tulyanamu, nange kennyini mwensobodde okukolera, lwaki sisooka n'ensiima ekyo? Nangamba sooka olindeko okulaba weakness yange, sooka olabe ne strong points zange. Bw'omala okulaba strong points zange oza appreciating, then tutandika okuteesa ku weakness zange, tuzitereereze wamu kuba nawe oli Munnayuganda. N'akwata peeni yalina maaka n'atandika okundaga ku lubawo, n'ansomesa Uganda w'evudde ne w'etuuse. Nagenda okumaliriza nga nze nda sikyalina na bigambo, nga kati yalina ate okumbuulira ekyokkola. Namaliriza mugambye, mukama wange nsaba guidance. So nakimugambye nga ne bano we bali bonna abayimbi badde bangi okukimujjukiza, yangamba ekigambo kimu nanga olaba Edi, bw'olabanga ng'omwana waliwo omuntu amwagala ennyo okusinga nnyina, manya ayagala kumulya. Teri aliyagala Uganda kusinga nze Museveni oba gwe oba Munnayuganda yenna aliyo. Yaffe bwe batuzaalidde bwe bagenda otuziika, omuntu yenna aliva eri ebweru akuwa amagezi mbu ajagala nnyo tusinga aba alimba. Badde nsaba twegatte nammwe tukulaakulanye Uganda ensobi zange, munyambeko tuzitereeze, tutambuze eggwanga. Okuva olwo yabayinga omutima gwange, kuba nayogerera ekigambo ekyo nti twakukoowa mu State House, nga ne bajjeno bonna we bali abalina abakulira zi barracks tebankuba, tebansiba, wabula bansomesa. Ne nvaayo nga nzikakanyira, okuva lwe navaayo mwalaba nakyuka, ebigambo nabikendeeza. Ng'ate kw'otadde n'ekisample ze nalaba mu baganda bange, engeri gye beeyisaamu, engeri gye bampisaamu, ne ŋŋamba omuntu yenna bw'aba akwagadde naawe mwagale. Ekyokubiri nayiga nti nnina ogatta ku nsi yange, ne neegatta ku abo abavubuka abali eyo abansooka okumanya ebintu bino. So yo nze omu ku abo bannange abali willing okukkiriza nti we can agree to disagree, tusobola okukkiriza ganya mu njawukana. There is a difference between Uganda and the people who run Uganda. Uganda eno erisigalawo kuba naffe twagisangawo, naye kyetugikozeemu kye kigenda okulaga nti twaliwo. Naye kati twabigatta ffe tulinga abalowooza nti olw'okuba oli yafuga Uganda egenda kuggwawo, Uganda egenda sigalawo, abantu buli kimu bakiyingizaamu ebyobufuzi. Naye nga lwa nsonga twakwasa abantu ab'ebyobufuzi ne tubawa omuzindaalo omunene ne batekinga ofu, naye nga twerabidde nti nabo bantu nga naffe bwe tuli. Oli yandiba munnabyabufuzi, naye naawe oli mulimi, oli munnamawulire, oli mulunzi, oli sportsman, you matter. Lwaki okkiriza oli abe nga yalina okubuulira ekyokkola all the time, naye nga naawe ekyokkola okimanyi? Yo Uganda tugireseewa bwebanga buli omu agenda kusika zeeri. Politician era temunsuubira okwesimbawo ewantu wonna, ekyo temukisuubira. Nze siri politician, naye nagezaako okudda ku ground nyambe ku bannange, kubanga charity begins at home. Wabaddewo oba nakati wakyaliwo politics mungi okusobola okutiisatiisa abayimbi baleme kubeera kimu, kubanga bwe banaabeera kimu
bayinza okuba nga tebaliki nga tebajja kutegeerebwa tuba togenda bategeera kuba baba batandise okwetegeera balina power of bargaining naye nga tetuli wano ku lwa bubi tetwagala kulwanyisa muntu yenna tetwagala kuleeta damage yonna twagala gatta ku nsi yaffe nga tukulaakulanya bannabitone kubanga bakontributinga kinene okitegeera temuli mu mbeera yonna temuli mu busimanya ate ono wa kibiina ki oli wa kibiina ki simanya akola biki kubanga tulina bannabitone bangi nga ne politics tebalina kyebamumanyiiko nga era tamanyi na wabitandikira tamanyi na bi ajuinga tamanyi na bwebitambula kati ate oyo ye ani amukiikiridde so kiba kitegeeza nti tulina okuvaayo tuteekewo ground esobola okufevalinga ffenna si bwe kiri naye nga tetusobola giteekawo nga tetubageininze bantu ne batandika obiteekamu embeera ey'enjawulo ne babyogerera bino ne babyogerera biri teri muntu yenna gwe tusobola kusaba kintu kyonna kitukwatako nga si gavumenti kubanga gavumenti yetwala eggwanga lino gye tusobola okutuula nayo ne tugigamba lwaki kino kingi lwaki kino tetukirina lwaki kubanga bebakola policies ate gwe otugamba tetugendayo kitegeeza oba totwagala enza okukeera ku makya n'embeera nga mpagira Museveni si kibi bannange kibi si kibi okitegeera naawe okkirizibwa okuwagira gw'okola ki gw'oyagala naye nze okusinziira ebintu bwe ndaba bitambula nyina etteeka erinzikiriza okubanga gwe mpagira ate kati naddala bwe kyatuusemu okuba nti naffe abaana b'abanaku atusembeza n'agamba kale nammwe mugye tuwulire kati ate mwagala nnyo kati ate nkola ki naye ekyo kyange gwamanye naawe bw'okola ki bw'olowooza